Webali kulaba Vibe TV. Vibe TV kuli, webali kubira ngo tulaba chokola cha manyi nyo. Webali nyo webali yedala, webali kubira ngo tufollowinga, webali kubira ngo tugobera maziga naku njerere mugwanga Uganda. Sakone wa blogger okutwaliza wamu anti mkwano gwabanji, president wa blogger mugwanga Uganda. Oba president wechibina cha bloggers association mugwanga Uganda. Omwami ISMA All Access. Abasinga gwamanyi nga Jajja Ichuli akubidwa amasasi. Ichocho na kuruwalero ISMA abadde akwate kubo kulaba ngate ada ewaka mudronie wa mmodo kajiatambuli ya muna ange buweba tiyo ni basobolo kubira ngaba muzinda abantu watanawa kubira ngaba tegele keka buweba tiyo ni pamusindira amasasi agamu tideo chika kasidua iranga chino kusenzila kupejie oba social media platforms ze azidukanya AFUDDE na tegeza taina kubira nga taina cha gamba bantu oba taina bigambo vya njiza kubira nga gamba bantu wabula okujako kubategeza nti mkwano gwabanji ISMA All Access banange chibinyo kitalo akubidwa masasi meranga afiride otongera kubiranga tusabira omoyo gwo mugenzi ISMA All Access birungi byerere abiyaze abadde akolera jukira nti ISMA All Access abadde muwagizi wa president Museveni eranga abadde ayogera nyo kubirungi president byakoze sako nebi byakoze eranga devuvudde kawo babadde babera nembiranye naba national unity platform oboli yao nga bayina bibatakanyiza ako bibagama ntino government eno kubiranga echu samu na yenga yabalaga nti wano wanzo kubanga waino kubiranga waterira kwa nore songeyo abadde n'ebintu bingi byayogerako abadde musajja mugezi abadde musajja munyumya nyo abadde musajja nga buli muntu yena amwagala okuva bwe yava e Sweden na komawo mugwanga Uganda nyo wankubadde nga abadde tawagira kibina kitabo ne wankubadde nga abadde mu kibina ekiwo ekiri mu buyinza mu government na ye abantu abali mu government sako na batali mu government babadde bamwagala nyo tuna kusubwa ISMA All Access amaulile atuja kubira nga tuleta ebisinga wano na yenga chibinyo kitalo nyo kitalo dala ISMA All Access AFUDDE akubidwa masasi kitegerekese iranga chikonfamingidwa mwabali kubira nga mbade mutulaba atuja kubira nga tuwawa ebirala ebisinga wao tusabire omoyo gwo mugenzi omukama agulamuze kisatuga manti inna lillahi wa inna lillahi laju. Webali kulaba Vibe TV.